Ebiragalalagala kizibu ky'amaanyi nnyo era ekyamazima ebiragalalagala n'omwenge bikosa nnyo kaweefube waffe ow'okumalawo mukenenya. Abavubuka bangi abalenzi n'abawala bwe bakozesa ebiragalalagala ekibawujja kyeyongera era gye biggweera bw'abeera muvubuka mulenzi anoonya mukazi gw'anaasanga oluusi babakwata n'obbakwata. Bw'abeera omwana omuwala nabo babeenoonyeza abasajja nga banywedde ebiragalalagala n'omwenge oguyitiridde. Abawala bagenda mu biduula n'ebigambo ne babimalira eyo mu biduula. Omuwala agenza ayambadde bulungi anywedde omwenge eyo mu biduuladuula atamiiriddeyo asanga akwata ku kutu, abamu babatwala mu biyigo. Kati omusajja akututte mu biyigo omanyi otya embeera ze. Abalala banywa omwenge ne basasulamu na mibiri gyabwe, mubimanyi banywa omwenge n'asasula n'omubiri. Abalala banywa omwenge ne batambulira ku zibooda nga babazeeka n'asasula n'omubiri gwe. Naye we ogwogenze naye omanyi otya bw'ayimiridde. Naye kaweefube yeetaagisa okulwanyisa ebiragalalagala, naye Omuganda agamba nti emyasiro emingi giwabya embwa. Kati tuli ku mukenenya, twagala tusooke mukenenya ono tumugobe wano. Endwadde nnyingi eziri wano, mukenenya yekka si aliyo, naye twagala tusooke ne mukenenya tumusoosowaze tumubeereko tumale okumugoba wano. Myaka tunaye ena gyokka nga tewakyali muntu mulala akwatibwa mukenenya. Abalwadde bayinza okubeerawo naye abapya nga tewakyali muntu mulala akwatibwa mukenenya.